Bannayuganda bangi bakyaganya okukkiriziganya ne gavumenti kyakoze okudda ettaka lya Namulongo Agricultural Research Center okuliwaayo eri Nagagasudiru Parelia. Ettaka liwerako yiika 9 lyamuweebwa alimeka ebimuli bannakibiina kya Democratic Party ekibagamba nti kikyamu. Omuntu awulira ng'ogaba research center yeewunya nekyoliko gwenge ggwanga. Naye gavumenti eno egenda kugaba Namulongo Research Center. Tuli mu kunoonyereza ebigambibwa nti mu butuufu ayinza okuba ng'ebintu bino si bya Sudiri naye bya First Family. Kenneth Kakanda agamba nti bamusigansimbi basobola okwegulira ettaka awantu awalala wonna wabula ne batawa ttaka liyamba bannayuganda. Naye ng'ebintu bya musajja mukulu yeefuula abiwadde Sudiri naye ng'ekituufu kiri nti ebintu bibye. Y'ensonga lwaki ebintu by'eggwanga bigenda mangu mangu. Nga bwola ekifo kiri ekiriraanye mulago ekyali ekya DMI awaligenza eddwaliro baawaawo Sudiri. Bano bagamba nti oba kyetaagisa okukulaakulanya ettaka lino gavumenti yandiyise makubo amatuufu ng'okusooka okuliizinga wabula si kumala galiwaayo. Miliyoni 4 acres 9 ezo zigula ttaka eri wali eri Luweero n'okusinga Ewero eri eri Nakasongola n'esi wano Kinyana Mpindo kwa Mukampala. Sudiri n'ensimbi ze zennyini nnyini mutamanyi wagezebwa kubanga okulaba nti ye asooka okufuna ettaka. Wadde ng'ettaka lino lyaweebwayo dda gavumenti newakyaliwo okusika omugwa kwani nnannyini ttaka lino omutuufu.